Omukazi alina abalongo ngamba Enfuli ebigaga ebinene okwekutula muganda wange anyumisa omukwano kuba watuuka ku ntikko ugamazima ng'amaze mwaka goba g'amazzi gatandika okubeera nga geekuŋŋaanyiza ku Enfuli oba ku bigaga bye g'amazima ne gabeera nga gafasukira omukira ate omukazi atalina g'amazima balongo bw'abeera ng'atuuse ku ntikko amazzi gasaasaana ne gatandika okuba nga geepasula ogenda okukomekkereza ng'ate ebitundu ebirala bitandise okuba nga binyogoga muganda wange emigaso gy'Enfuli oba egy'ebigaga ebinene muganda wange mingi ngenda kunnyonnyola nkusomesa eddagala ly'osobola okubeera ng'okozesa okusika abalongo mu zino ennaku eza korona ogenda okuva mu korona wallayi ng'olina ebigaga nga binene nga gamazima onyuma okulabako wansi wo ng'era ne wuba oyimiridde gamazima obirengera n'ogamba wowowa gamazima nasika amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi the bedroom teacher mu kutandikira ddala amanya go nga kubuulidde era w'obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo mu kutandikira ddala w'obanga oyagala Enfuli engazi muganda wange gamazima nga zibulungi oyina okubeera nga okozesa eddagala erigenda okwanguyira abasinga muganya okusika nga mugamba ebitengotengo bibaluma ngenda kufunira eddagala erigenda okuba nga terigenda kulumisa ng'era ligenda kwanguyiza naye mu kutandikira ddala soka tuyiteko mu migaso gy'Enfuli muganda wange omukazi ayina Enfuli oba ng'oyina Enfuli muganda wange ziyamba mu sitayiro ezimu ebiseera ebisinga omukazi oba ng'ayina Enfuli gamazima ng'ali mu sitayiro tugeze yakabuzi omukka oba empewo kiba kizibu kumuyingira era kiba kizibu kuyingiza mpewo olw'ensonga abalongo babeera bakola ng'oluggi ne bamiima omukira ogenda okomekkereza gamazima ng'empewo tekuyingidde okusinga atayina muganda wange abalongo bongeza obwagazi era w'obeera ng'oyina omukazi nga gamazima ayina ebigaga nga binene ng'ayina Enfuli ze yazeewulira gamazima nga ziringa za desire luzinda nono weewange muganda wange baba n'obwagazi olw'ensonga buli w'otandika okumunyoogera n'okwanako ku Omusino n'okuwona ku balongo abo n'omulaba wallayi nga atandika okubeera nga yenkyusiza mu buliri bwonoogamba wawawa kimaama kiyimye kyagala kikola bambi tokirwisa tandika okuba ng'okikola muganda wange omuntu ng'ayina Enfuli Enfuli zikola ng'oluggi era empewo kiba kizibu kuba ng'eyingiramu era Enfuli zongeza ebbugumu olw'ensonga tinno zikola ng'oluggi kati ebbugumu libeera munda omwo gamazima nga ddene ate bwe zigwa ku musajja ng'amanyi okukomba emmanga eyo muganda wange ayisa akalimi n'akayisa ku Omusino nadda mu makkati g'Omusino waawo akkiridde wansi aziwenjuza olulimi kubamu akafaananyi ng'oyina ebigaga ng'omusajja olulimi alukkiriza wansi aluyisizaawo atandisozizikuwatazikuwa wallayi oyinza okweseka kale ezinyumisa omukwano era zireetera okubeera ng'omukazi mufunda olw'ensonga zimiima wansi mu bukyala era kiba kizibu musajja kubeera ng'akuyingira bino ebyaffa nga gamazima oyina Enfuli kuba ziba oyina omusajja wabeera ng'oyimye ayina sooka ziwenjula gamazima waziwenjula n'abeera ng'ayingira emmana muganda wengenda kukusomesa eddagala ogenda osobola okozesa okusika ebigaga muganda wange ogenda funa kamunye ofune ekibwankulata bw'omala ofuna ekibwankulata muganda wange ogenda biyenga otuzooto muganda wange twogenda osika ku obeere ng'osika gwe atayagala kubutuka atayagala kuzimba atayagala kubeera nga gamazima olumwa funa ekibwankulata ne kamunye osike ebigaga bigenda kuvaayo sika osobola okusitama bw'omala okusitama muganda wange emikono n'ogiyisa emabegawo bw'omala ogiyisa emabegawo zino engalo essatu
zisikebi gage chigare chisajja urudeide chisajja nuru wa wakati nubira ngozi kwa tomurundi gumu na osika na ibu wangu osika mugana wangechipibeta na umusino nubira ngu kukwata kono ogosika kuboja sikebi gaga gama zimate echi umusino guberenga mutono soto sikebi ntu bibiri atibu wangu olimunene osoburo kuberanga otude ama gulunoga funyamu wamaloga funyamu nuranko kuberanga era osika na chuchikole na muganda wange nkujukeza ntunda edagali ya mazigechara zibe na kubiri nge samulanga mnya Rwanda ntunda edagali ya manyingi sajja zibe na kubiri ngozina nozina nebako vito muzinyuwe mana muzina chalo ntunda muganda wange vizige ebyerusa nubiranga chibebi echito ntunda vizigo vya nacho ebiterusa na inga vijamwe mbalabe enkovu muganda wange vuna musuna uruumu nendwa denkumulitu bijila kwa sabune ne oilo biva vya mitu wale etano ntunda edagali obutakuzi nilabuerele gwemanyi na zigo bazini ro bwerere ngabuka sero musajja kozina gama zimaneza padta zikuwa ngera wakusibuza omuntu arogo mitwale ebiri mitwale esatu choka akozinye nakufira ko nokutuyanirako mugana wanyangu edagala lya muwebwa mugana wange ntunda ekyoge kyokwe yambulula edagala elileteru musajja okwanjula edagala lya spalu ko musajja nava ku bwenzi edagala muganda wange eritereza kabina eritereza orubuto nirija ko orubuto ogwo omugejjo eddagala lya infections muganda wange eddagala lya bere lya tutu muganda wange ntunda eddagala eritereza orususu lwonna era ntunda eddagala eskebi gaga namu abagala okubasomesa ekigambo ky'ekisenge bakwata batyo omusajja bakwata batyo omukazi tuyina basenga ne bakojja basobola okusomesa era muganda wange sangi bwakitende ku lugudo lw'entebe omwami we yakukyawa gamazima yagenda nengwe yala moko miyawo zibe na kumukaganga komyewo ononya musajja akwanjula ononya musajja agenda kwagala ononya musajja mugagga nawe tuina eddagala lisobola okubeeranga likuyamba omusajja n'omufuna era tuina eddagala muganda wange kugwe agugwe gwe buli musajja gofuna oba buli mukazi gofuna nga kuchawa nayo tuliina tusange bakitande ku lugudo lw'entebe wali office zaffe tusobola okukolera delivery mu bitundu byonna namu abali e Bulaaya tukola delivery akume atakumira mpeera mukama abankumire mwa